je nabadde n'olukuŋŋaana lwa Fande Bobi Wine tetujja kukkiriza bayagga kutwala bukulembeze wano bantu bebasalawo ebikolwa bye tetujja bikkiriza tetujja kubikkiriza n'akatono naye singa mbadde mmanyi woobeera obulungi mukazi gwe naalize ne tusulako awo ffembi nendyoka nkutegeera obukyala nakyo ekikuli munda ekyo ekikwewaza otuuka okujooga bannankyukakyuka abanyigirizibwa bw'otyo owange temusobola kukwata buyinza ne mubuwa abantu abafaanana nga ffe nga Dr. Apollo Milton Obote bwe yabukwata ddi n'abuwa abantu abafaanana nga mmwe mbuulira olunaku Dr. Apollo Milton Obote lwe yasimbula okuva mu ntebe State House nga zze Luweero naye ng'ekimuleese Luweero kukwasa muntu afaanana nga Museveni obuyinza n'abagoberezi abatunulanga Nalweyiso ne Kayinda Otafiire nga Dr. Apollo Milton Obote bw'atakwata nko ku kibbo kya buyinza kukibawa nti abange kiikyo munnwanyisizza nnyo tukimanyidde ddala bulungi nti nammwe temuyina gwe mugenda kukwatira kibbo kya buyinza kukimuwa naye ate njagala mukimanye nti enkola gye mwatwaliramu obuyinza si mmwe mwekka abaasemba okugibutwaliramu enkola Dr. Apollo Milton Obote gye yaddukiramu si ye mukulembeze wa Uganda asembyeyo okugiddukiramu mbadde nkusaba maama kinagguka mpola tukimanyidde ddala bulungi nti temusobola kukwata buyinza ne mubutuwa kubanga ekigendererwa kyammwe mu kufuga Uganda tekyali kyakutereeza Uganda kubanga ekigendererwa kyammwe singa kyali kyakutereeza nsi yattu Uganda ng'era ekyali kibalwanyisa kutereeza nsi yaffe Uganda wakati mu lutalo lwammwe olw'ekiyeekera ne gavumenti ya Dr. Apollo Milton Obote omuduumizi w'amagye yaliwo mu biseera ebyo General Tito Okello Lutwa yawamba mukamaawe n'ayita peace talk e Nairobi ezaakubirizibwanga omugenzi Arap Moi Museveni n'akwata ekkubo n'agenda e Nairobi ne bamubuuza ki ekibadde kikulwanyisa si bukulembeze kukyuka kakati bukyuse lwaki temukolera wamu n'avaayo nga bakkiriziganyizza bwe yatuuka e Uganda yatandikira we yakomye byonna ebyateesebwa mu lukuŋŋaana e Nairobi peace talk ezaali e Nairobi wallahi ya Mungu Museveni teyazitambulirako yasigala akekkeza nnyago paka lwe yawangula obuyinza bannayuganda oba bajjajjaffe abaaliwo mu biseera ebyo abaali balwanira Museveni tebaali bagezi kimala kumubuuza nti naye obadde olwana kujjawo Obote avuddewo lwaki tetukola gavumenti ey'ekintabuli tutambuze Uganda olwo lwennyini lwe baali bazuula nti ono tazze kutukulembera azze kutufugana kubba ggwanga ekimuleese si lwa Uganda nti Uganda y'emuluma wabula ekimuleese byanfuna kaakati oli wano tujejembukanirako otutiisatiisa tusobola kukwata buyinza ne tubuwa abantu abafaanana nga mmwe tukimanyi kuba nammwe enkola gye mwabufuna oba enfuna gye mwabufuna tewali yabuleetera mu kibbo ng'abisseka katambaala tewali yabuleetera kasoosi nga sumbusa ng'abubisseeko Soviet wabula mwalwana paka lwe mwawamba obuyinza naye njagala okitegeere si mmwe musembyeyo okufuna obuyinza mu nkola efaanana ng'eyo era ne Dr. Apollo Milton Obote ne Tito Okello Lutwa si be baasembayo okuva mu buyinza mu nkola efaanana ng'eyo ate era njagala mbategeeze nti n'Obote yali abwagala nga mmwe okumanya Obote yali abaagala n'okusinga mmwe ate yafuga emirundi egi Amini bw'amuwamba ogwasooka n'addukira e Tanzania yalabanga ekyo tekimala kwe kugunjawo Kikosi Malumu yali ekulirwa Major General Ito Ojoko Kikosi Malumu n'ekomawo mu lukujjukujju Obote n'afuga omulundi ogwokubiri nkulaga obwagazi bw'Obote oba enkolagana y'Obote n'obuyinza omukwano gw'Obote n'entebe neera mwana wattu yagivaamu kye kibalowoozesa nti mmwe musembye era lwaki mwonoona ssente y'omuyiwa omusolo lwaki mumalamu bannayuganda amaanyi lwaki mujungulula bannayuganda okutuuka ku leve egamba nti mmwe mugaba obuyinza abawejjere ne mubasimbyanga layini mu musana abanaku ne mubasimbya layini mu musana mu biseera bya campaign ne muwamba abaana b'abantu nga nakati damulya ne kibalama tebaddanga situmanyi oba baazaawa oba mwabatta naye nga ku bibiri ebyo kuliko kimu mu budde buno tugamba oba baazaawa oba baabatta kubanga omuntu eyabula gwotamanyiiko mayitire akyasobola okuba nga yazaawa muba mukyali awo akyayinza okutuuka naye essuubi ly'abaazaawa
lyatuggwako ffenna tukkiriza munda muffe nti Kibalama n'eddamulira mwabasaanyaawo mwabatta busse ffenna tukitegeerera ddala bulungi ebizibu ebiva mu biseera bya kampeyini oba emivu y'egiri mu biseera by'okulonda wabula bannayuganda be waaligambye nti gwe mulonze fe amagye gwe tukwasa obuyinza oli wano okinagguka ojoga otiisatiisa nga tukwasa abantu abatunula ng'abo nga tubawa obuyinza abantu abatunula ng'abo wagamba Museveni bamuwagira era tetuwangulangako kulonda bwe kiba nga bannayuganda tebatuwadde buyinza lwaki wennyonnyolako ntosobola tuwa buyinza madde mmanyi amagye galiwo kuteeka biragiro ebyabannayuganda kubanga bannayuganda bye batiikinga kangeze Museveni bamutiikinze ekyo kibeera kiragiro ekibakakatako okuteeka mu nkola olunaku olwaleero bw'ogamba simusobola kukwasa muntu afaanana nga Kyagulanyi buyinza wallahi ya Mungu obeera weekubye gye obeera wenyaze obeera okakasizza nti bannayuganda ekitegeeza balondoono naye weebuuze lwaki mwalangirira oli oba lwaki mwalemezaako oli bwe baba Kyagulanyi tebamuwagira ng'era okakasa tasobola kuwangula Museveni nga bwe mubyogera ate lwaki weekubira disclaimer nti tetusobola kukwasa muntu afaanana ng'oyo buyinza situsobola kukwata muyaga ne tumuwa obuyinza by the way buli emuvuma Bobi Wine oyo omuyaga muba mwevuma mwekka wallahi omanyi Museveni n'abagoberezi be zino endigazi zirowooza zitegeera nnyo era nti zirina amagezi naye nalweyiso buli lw'okola statement nti Bobi Wine anywa enjaga tetuyinza muwa buyinza oba ovuma mukamaawo Yoweri Kaguta Museveni kubanga tutuuse ne ku mbeera erekawo omuzeeyi w'oku kyalo ayambala amasuuti n'ebyambalo by'amagye ne tusalawo okugenda n'omuyaga mmanya nti ate atuyisizza bubi n'okusinga omuyaga atuyisizza bubi atukozeeko ebikolobero bingi tatulekedde na choice yonna olaba tutuuse okugenda n'omuyaga gwe kyonna ky'ovuma Bobi Wine ng'omunafu yantasaanidde buyinza wallahi kivumo gy'oli singa mukazi wo akulekawo n'agenda n'akalema akeewalula mukazi gwe n'obulungi bwo n'akabina kakakka ebitiggula soka weetunulemu weebuuze omusajja alekawo atya omukazi amatiribo nanganze n'agenda n'akawala akabi akeewalula obwewaluzi ekyo kiba nno kyakuswala kyamaanyi era simanyi bw'oyinza kukinnyonnyola ssengawo nti omusajja yandeseewo n'agenda n'omukazi ow'oku luguudo eyeewalula nalweyiso mu ekyo kye mulowooza nti mutukuba magye mavundo wallahi ya Mungu ate kikkakkanya mmwe bannayuganda mubafuze bubi era njagala obbategeezaako nti kaabe Bobi Wine kyekivume ekikyasinza okuvumibwa Museveni Bobi Wine okubeera ku ballot paper ng'avuganya na Museveni kyekivume ekikyasinza okuvumibwa Museveni first of almost Bobi Wine mwana muto ku Museveni Bobi Wine teyali mu byabufuzi naye ku myaka gy'emito n'experience entono gye yalina mu by'obufuzi twagamba Bobi Wine ye gwe agenda okutujjirawo Museveni gwe tulabyemu essuubi kakati wano omuganda wagambira nti omuntu yenna aluma ku lyagenda okukoza kibeera kibi bw'olaba emmese edduka egenda mu muliro manya nti ekigigoba kyokyo okusinga omuliro kale Bobi Wine bw'abe eggwanga lyaffe alitwala mu kukoleera nga bwe mugenda mwagala omukuba enziro manya nti kye tuyitamu olunaku olwaleero kisinga okukoleera kwe muziyisa bw'olaba emmese edduka egenda mu muliro manya nti ekigigoba kyokyo okusinga omuliro nalweyiso waliwo abantu abakyali active mu magye waliwo abantu abakyaweerereza mu magye abatakufaanana gwofaanana nze bwe nkutunuulira nga bwe nerabamu ekifaananyi ky'enkima mubaga atwava mu nkima naawe nkulabamu ekifaananyi ky'enkima nalweyiso naye weebuuze lwaki bali ab'ennyindo ziti ab'obumu obumpi ab'ensinga empanvu abawanvuyirivu si be bakola statement ezo bazikozesa mmwe era lwaki statement eyo tebaagikozesa mu 96 nga bakimanyi nti bakyayinamu ku buganzi lwaki bagikozesa mu kaseera we bawulira nti babakyayidde era lwaki bagikozesa ggwe ng'abaana abasinze okuttibwa okuwambibwa okusibibwa
n'okubuzibwawo abagobeddwa ku mataka bava wammwe. Nalweyiso Sebirumbi mwamutuga mu mwaka ki? Era mwamutugira wa? Era mwamutugira ki? Lwaki temwanoonya Obote eyakozesanga Sebirumbi? Lwaki temwanoonya bonna abakozesanga Sebirumbi? Ne bali be mwali mulwanyisa baafuna omukisa okufuluma okudduka mu ggwanga, mmwe ne mubaka Sebirumbi. Nekye mwakola Sebirumbi yasasulira ensobi z'abali. Sebirumbi yasasulira ensobi z'abali. N'abamu ku bali baasonyibwa era abamu baafiira mu ggwanga Uganda. Naye Sebirumbi omwana wa Buganda teyasonyibwa. Sebirumbi omwana wa Buganda yattibwa. Mbeebaza okumutta kubanga mwamulaga nti abantu b'obadde otta, b'obadde owangayo, b'obadde osiba, b'obadde obuzaawo, b'obadde otulugunya baali baana ba kintu nga ggwe, baana ba nnyoko ne kitaawo. Lwaki watta Baganda bonna Lweyiso? Are you ready okukubuuza ekibuuzo ekya lwaki watta Baganda bo? Nalweyiso bwe kibanga gwalemezaawo Museveni mu buyinza nga bwe weewaana, Nalweyiso abaana ba nnyoko ne kitaawo tebalina mpeke mu ddwaliro. Nalweyiso abantu bafiira ku nguudo. Nalweyiso abaana ba nnyoko ne kitaawo babuzibwawo. Nalweyiso abaana ba nnyoko ne kitaawo bawambibwa. Ne Nalweyiso gwe muziziko ogulemesezza okufuna abaana ba nnyoko ne kitaawo obwenkanya. Kaŋŋambe oli looya mutendeke era oli looya omukuukutivu. Olunaku olwawo ne kijja ng'akuwa omulimu ate ye yatemye muganda wo. Newankubadde looya azibiikiriza era akubuuza omuntu wamusseye oba tewamusse, mbuulira amazima. Najja mu kkooti n'anze kirayanti wange tannatta ku muntu naye ku mwana wa nnyoko ne kitaawo. Ne bw'oliba looya ng'omusango gwo guliko ssente nnyingi, nkukakasa toyinza kuzirya. Kaakati katugambe ggwe looya olunaku olwaleero agusala osazeewo owolereze eyatta omwana wa nnyoko ne kitaawo, eyawamba omwana wa nnyoko ne kitaawo, eyabuzaawo omwana wa nnyoko ne kitaawo, eyasenda amalaalo ga kitaawo, eyasenda amalaalo g'abajjajjaabo, eyasenda amalaalo g'abassengaabo. Nalweyiso kyogamba gw'omukubizibu bye tulina kubanga gwalemezaawo ekizibu. Nalweyiso abaana ba nnyoko ne kitaawo baffe ekisinga okunnuma Nalweyiso waalizadde ku mwana. Nalweyiso waalizadde ku mwana era kyova olaba abantu abalowooza nti obugumba kibonerezo. Obugumba si kibonerezo, kuba kunyumirwa kukola buli kyoyagala nga toyinaamu kaabuntu. Nalweyiso toyinza kumanya maama wa Rita Nabukenya bw'aluma mwana we kubanga tewazaala ku mwana. Nalweyiso toyinza kumanya maama wa Dani Kyeyune bw'alumwa mwana we kubanga tewazaala ku mwana. Nalweyiso toyinza kumanya maama wa Yasini Kawuma bwe yeesiba ekimyu ng'olubuto lumugulumba nga bwe lwamugulumba ng'agenda okuzaala omwana we kubanga tozaalanga ku mwana. Nalweyiso toyinza kumanya abattibwa ku 18 bazadde baabwe bawulira batya kubanga tozaalanga ku mwana. Nalweyiso kyova olaba saagala nnyo kunenya ku bigambo oluusi by'oyogera kubanga tewazaala ku mwana. Nalweyiso tomanyi bulumi bwa mwana. Nalweyiso singa wazaala ku mwana naalibadde nkuluma okuba mu buwaŋŋanguse. Segirinya yalibadde akuluma okuba mu mbeera gy'alimu. Nalweyiso walibadde olumwa nga bannaffe abalala baabuzibwawo. Nalweyiso walibadde olumwa nga bannaffe abalala bali mu makomera. Nalweyiso walibadde olumwa ng'abantu bakoona amalaalo g'abaana b'abantu ne baddayo eŋŋumba olw'okubanga bo baagala kuzimbako zi factory za tiles. Nalweyiso walizadde ku mwana. Katonda ono yatukola bubi Nalweyiso obutakuwa ku mwana. Kyova ba Nalweyiso toyina mutima gwa kizadde naye Nalweyiso naggambako nti twalina omukyala ewaffe Butambala bamuyitanga maama mukulu. Maama mukulu yali mukyala atazaala ku mwana. Haji n'awasa omukyala omulala bamuyitanga maama Ajala. Ono nze nakulampulya bamuyita maama mukulu. Haji bw'awasa omukyala omulala gwe bayita maama Ajala. Maama Ajala bw'azaala maama mukulu bw'alera. Maama Ajala bw'azaala maama mukulu bw'alera. Olw'okuba maama Ajala yalina omutima ogw'ekizadde kyamufuula omuzadde wadde teyazaala ku mwana. Nalweyiso ne bw'oba tozadde ku mwana saka omutima gw'ekizadde. Noonya omutima gw'ekizadde Nalweyiso. Beeramu omutima gw'ekizadde Nalweyiso.
nalweiso omuzadde lwafiiridde omwana we awulira bubi nalweiso omuzadde okuzaalira ettaka okufuuka kitagenda kimuyisa bubi naye kyannaku mu Uganda gwe toyinaamu mwana wo ate tewayiwo gwokolako buzadde toyinaamu mwana wo nalweiso Mukama Katonda ono yatukola bubi nalweiso obutakuwa ku kintu kye bayita mwana oba osanga singa nalweiso wazaala ku kintu kye bayita omwana waalitegedde obulumi bw'omwana kakati oli wano okangaza tuyinza kukwata buyinza ne tubuwa abantu abafaanana ng'abo ate nkutugenze mu kalulu oŋŋambye ompangudde era n'obuwa oyo bw'ogambe yali yawangudde olaba bw'oloopye mukamaawo olaba bw'olabisizza mukamaawo kubanga nze nali ndowooza bannayuganda be bagaba obuyinza era naye kennyini yagamba bannayuganda baamuwa obuyinza kaakati ate obulooga ki tusobola kukwata buyinza ne tubuwa abanyi b'enjaga abantu abafaanana nga ng'obote nga bwe yabubawadde naffe tukimanyi era tukitegeera ddala bulungi nti wallahi temusobola kutuwa buyinza naye obuyinza tugenda kubwewa olumbe bwe lukuzira ennyindo n'emimwa osize emabega kyova olaba abafu abasinga naddala abafudde nga beekanze tubasanga beenyaze nammwe tuli lumba olubakutte wallahi ya Mungu essaawa yonna akaseera konna ojja kuwulira nti kigozi essaawa yonna nalweiso yenyaze nalweiso ojja kwenyaga ate siggwa atalina mwana agenda kukokoola nalweiso ojja kwenyaga nkubuulira nalweiso siggwa atalina mwana agenda kukokoola nalweiso ogenda kwenyaga olunaku lwe tuli bawamba mu buyinza ate nga mbakakasa tugenda kutwala obuyinza by all ways by all means nalweiso tolowooza nti ffe tuli basiru nnyo obutakitegeera nti temusobola tuwa buyinza tukimanyi temusobola tuwa buyinza ko obuyinza bwe tubabanja bubatisizza abaana b'abantu si ku mulembe gwaffe ffekka okuva gye bwabwanjibwanga butisizza abaana b'abantu buwambisizza abaana b'abantu busibisizza abaana b'abantu temulowooza nti okubajjako gagenda kubeera matooke kuli oba mannyo kusinika tukimanyi nti temwagala kutuwa buyinza oba temwagala kuddiza bannansi buyinza bwabwe eggwanga mwali wamba eggwanga mulitunze eggwanga mulimazeewo naye era muwulya naaka akawugira akasigaddewo temwagala kukaddiza bannayuganda batandikirawo okuzimba ensi yaabwe empya wallahi ya Mungu tujja kubalwanyisa kubanga tukimanyidde ddala bulungi nti Uganda singa enafuwa nga tekyasobola singa tulemererwa okulwanirira Uganda ng'ekyasobola okutulwanirira egenda kutuuka ekiseera enafuwe nayo nga tekyasobola kutulwanirira era mbabuulira mmwe bannayuganda obuyinza singa butusimattuka emyaka 3 ne tutabufuna okuva kati obuyinza singa butulema okufuna myaka 3 Uganda egenda kuba enafuye nga tekyasobola tukuuma egenda kuba enafuye nga tekyasobola tulwanirira mbasaba bannayuganda mwenna tulwanirire Uganda ng'ekyalinamu kulungubanguba nayo obusobola okutulwanirira nalweiso tukimanyidde ddala bulungi nti temusobola tuwa buyinza kubanga mukama wo Museveni muleevi wa Ntebe bwe njogera omuleevi w'Entebe ntegeeza omutamiivu w'Entebe omusajja yatamiira Entebe awulya nga tasobola kubeerawo ng'ali bweru wa bwa Museveni naye nkukakasa ekintu kimu n'Obote yawulira ng'ayagala Entebe yeefulibwe y'obwobote ne Simogere yeesimbyewo ku bwobote n'Obote teyalowoozaako nti alifuluma obwobote naye nkulayirira ne gyali akokolo azise ali mu nsiko nembuuza nti omuntu aligabana ki bw'aba ensi eno tagitegese ebyensi bye bimusingira muganda wange ensi ekoma nalweiso twali tulabye abasajja ab'amaanyi nalweiso twali tulabye abantu ab'amaanyi ate ekinnuma nti gwakangazza ntogenda bbuwa abantu bafaanana ngaffe wali tunyirirako ate ngaffe wali ate gwofaanana bubi nnyo naye mwana watuula n'onyiririra muli wali ofaanana bubi nnyo ng'ovaako evvu nalweiso wali otunula ng'olubuuya nalweiso wali otunula ng'akasirabo nalweiso wali otunula ng'effumbe nalweiso wali otunula ng'omufuuyire nalweiso wali otunula ng'ekizikiza
nalwaiso wali otunula ng'ekivuvumira naye mwana wattu wajja kyokka ate nze nsobola okukugamba ekintu nalwaiso n'okiwakanya okimanyi nalwaiso nti loolo yange mu struggle esinga eyo gye wakolanga nalwaiso loolo yange mu struggle esinga eyo gye wakolanga kubanga nze nkozesa obwongo ne ŋŋamba okusinziira ku kino bagenda wali okusinziira ku kiri bagenda wali bwe nalwaiso tewamanyanga bye wagabula mu nsiko waliwo atasobola bigabula bwe kibanga kye tulina okukozesa okuwamba obuyinza tomanyi bye wagabulanga mu nsiko gwe tomanyi nti mu nsiko wali mugabuzi wa mmere naye tali mmere eno gye mumanyi tomanyi obujasi bwe bwali luddawa tomanyi emmundu gye wakubanga nalwaiso teyakubako ku mmundu mu nsiko wabula ye ng'omuntu gwe baakubanga emmundu bwe babanga gwe baakubanga emmundu wasobola okulwana n'oyisaawo abalwanyi abalina ennyonta mu kiseera ekyo n'obayisaawo paka emwatuka mu buyinza gwe ki ekikulowusa nti ebigambo byange binafu nnyo nga gwe omubiri gwe gwali gw'amaanyi nnyo n'entunulayo nga bwe yali lwaki gwe omubiri gwe kyali kyakulwanyisa ky'amaanyi nga nze ebigambo byange obiyita njaga nga nze obwongo bwange obuyita njaga bw'ataali munyiwa njaga lwaki wasalawo okugabulayo ekyo mu lutabaalo kubanga tewalina kyakwofalinga nga weekooye wenyiye gavumenti eriwo n'osalawo okugaba ekyo mukama katonda kye yakuwa obuwi ky'otaalina gye wasuubula era gwe tewakuba ku mmundu nalwaiso mu nsiko gwe baakubanga emmundu naye nalwaiso tukole tuti gwe bw'oba owulira ng'olina amaanyi mangi ng'era ffe tuli batono nnyo batusibireko mu lumu bantu aba asooka okufuluma tumanya yalemereddwa gweomanyi lwaki abazungu bateekawo emyaka gy'obukadde okuwummulirako lwa nsonga nti emyaka omuntu egyo gy'atuukamu aba takyasobola bulungi abeera takyayina maanyi kakati omuntu atakyayina maanyi gakolera mirimu ku kitanda mu kifo ekimu ng'ate anyumirwa n'okunyumirwa omuntu atalina maanyi gakola mulimu gwanyumirwa mu kifo kimu mbuulira amaanyi agajjawa wanaakola ebyobugubi ng'ate birimu okutalaaga eggwanga nalwaiso njagala batusibireko mu luumu nkubalangule kajja kujjuutuka temuddangamu nammwe tutiisatiisa temuddangamu nammwe kumanyiira bannayuganda bwe kitaba ekyo nalwaiso okulonda kuveewo kubanga ate mmwe mugabe bannayuganda si be bagaba obuyinza mmwe mugaba obuyinza ate nkya nojja ng'ojejembuka na bannange tubeere n'okulonda okw'eddembe bannange mulondere mu ddembe you are an idiot. Are you an idiot? Are you dense? Are you fool? Nalwaiso oli mwana wa kintu tuli baana ba kintu nalwaiso Museveni bwafuna waaza etolontoka tajja genda naye ku presidential jet tajja genda naawe ku presidential jet nalwaiso ebigambo ebyo mwebuze lwaki bali sibe babyogera lwaki gwafaanana enkima nga nze gwabyogera lwaki gwalina ennyinde nga zinga eyange gwabyogera situgenda kuwa abayaga buyinza abayaga baba tebatega gwa amagezi amangi ge walina gakutuma kugabulanga mibiri gyo mu nsiko wagawo gakuweereza gati kitolina kyakulwanyisa kyonna naye lwanyisa omubiri gwo matiza abalwanyi wakubako ku mmundu gwe oba gwe bakubanga emmundu oluvaawo mbu abaana ba Nuupu bavuma kakati ono omukolere ki abantu bafu abantu bawambibwa abantu babizibwawo obubenje buba ku nguudo lwa nguudo mbi abaana bafiira mu malwaliro si lwakubanga Katonda atuusizza okubatta naye lwa nsonga nti tewali bujjanjabi azikuleeta ojejja embukana tetugenda bba buyinza abantu abafaanana gwe tukupime nalwaiso we wajjira ne Kyagulanyi wajjidde tukupime nalwaiso wayina kaki okuggyako ebitundu bye ebyomubiri ebyekyama wayina kaki wajja enviiri zikusenyuse ng'osibye ebituttwa mu nsiko ate tewabisiba bwoti wabula amalanga ge baakuteekangamu ge gaabizingazinganga nga gwe baakwesiga bannayuganda nga bakkubira engalo nga muyitawo musomoka Katonga muyingira e Kampala nga bakkubira engalo nga mujja ku madaala ga palamenti okulayira naye ntunulayo wali weegombesaani ggwe nalwaiso era mbuulira bonna abaabikolera mu nsiko babaddamu ne babikolerako eno nga muzze mu buyinza liwakwetaasizaamu bwetaasa naawe oli ku bannayuganda abanyigirizibwa omanyira bannange nze nkiddamu mwabagamba nti wootakkiriziganyiza na muntu mwadressinge n'empisa mwadressinge mu kitiibwa nze sirina kitiibwa kya muntu gwe nnwanyisa nze sirina kitiibwa eky'omuntu gwe nnwanyisa oba oyo yekka agwana ekitiibwa y'oyo ategeka professional match naye otegese match oba otegese olunaku lwa boxing tugenda kwekuba bikono ate ndaba opangulula nnyondo nabo jjayo bwambe still oyagala nze nkukube nga nsinziira ku mateeka agafuga omuzannyo nze mikwano
mwe muba muyina empisa ennyingi muzitwale emulago zigabire abalwadde obulamu. Nze sirina nkiddamu, nze sirina era sirina bigambo biwoomu eri abantu abafaanana nga bano. Abaana ba Nuupu tebalina mpisa, kyogerwa omuntu atalina na kijja waabwe. Abaana ba Nuupu tebategeera, kyogerwa omuntu atalina nkovu ya Museveni. Gw'olina ekijje wammwe gwe atugamba nti abaana ba Nuupu tebalina mpisa. Gwe kyogamba Mama wa Rita Nabukenya kimwetaagisa okubeera n'empisa ennungi nga adressinga Museveni. Mama wa Rita Nabukenya asobola okuyita Museveni mwami eyatta omwana we. Asobola omuyita omwami. Kakati mmwe mubeere n'empisa zammwe, nze sirina, ate ekirungi sirina bazadde sikyalina gwe nswaza. Lwaligambye nti maama we bajja mumusekerera nti yakuza ekimpemembeme, nze sirina mpisa kubanga sirina bazadde, nze yeekolera itongwa. Naye gwe nalweyiso n'alize ne tusulako awo ffembi ne ndyoka nkutegeera obukyala.